les agneaux aux social media platforms. Nyongera okusaba nti ogendeyo ogoberye bulungi nnyo, wandika mu CBS FM UG ku YouTube ya kutufuna bulungi nnyo, aku Twitter teka mu CBS FM UG, aku TikTok teka mu CBS FM UG, Instagram wetuli, ne ku X jitwayitanga Twitter wandika mu CBS FM UG, ojja kufuna bulungi amawulire gonna agakagwawo, agesigika nga omanyi CBS ebintu byayo bitambula bulungi nnyo. Ate ne ku website wetuli ewewe gwanga ku www.cbsfm.ug. Swabulu Kamoga yali ku kamera. Nze Sendegeya Mohamed Byali tata jubileo omugagga Sendi. John Kabanda. Omwana ono. Kabanda ugamba otya munna. Mwetuli sebo. Ebintu bitambula bulungi. Ebintu bwe bityo bwe bityo. Mm. Sebo. Abantu bategeeza okulangani mbasubuza. Badde musaali mu nsonga z'abasubuza influence. Mukama wange amanyi agangeze John Kabanda. Ndi chairmani wa New Generation Traders Association. Yes, sir. Ne twatulanga abasuubuzi ne tulabanga ekibiina okutambula ng'oli omu ng'ekibiina kya New Generation oba kata kafo n'ebirala ne tugamba nno twalyegasse ne tutambulira wamu nga association ez'enjawulo era we njogerera essaawa eno twakola kye bayita FUTA Federation of Uganda Traders Associations ambulira board eyo etwala bibiina by'abasuubuzi byonna okwetoloola eggwanga. Okubeera mmemba olina kuba ng'oli association ate ng'eri attached ku busuubuzi lwakuba nti buli wide. So ebina byonna biri wansi wafuta. Wafuta waliwo ebyo ebyagadde kubanga si musango okubeera nga olina association ey'abasuubuzi naye nga toli mufuta naye nga bingi nnyo ebibiina era nga tukyagatiramu ddala ebirala so far tuwezezza ebibiina biri 47 ebyabasuubuzi. Nze nga Kabanda kati ku umbrella board nkola nga president era bogamba nti njogera ne Kabanda John president wa Federation of Uganda Traders Association is FUTA kibiina ekitwala ebibiina by'abasuubuzi byonna mu ggwanga oba tuli mu kyamu kiri registered fule nga kiri registered ku ministry ya trade yaffe y'ebyobusuubuzi ministry etutwala era sebo ministry ya trade yatuwa ekibiina ekyo era yawandiisa n'eri erinnya neri tuwa ng'ebina by'abasuubuzi ate tuli registered mu mateeka mu government ku URSB wali era bw'ogenda yo fayiro ya fosobolo kugira abasebo ani alonda Kabanda John okubeera president wa FUTA nga bwe nkugambye nti ebibiina bino muli New Generation kata kesita n'ebirala bingi ketra n'ebirala bingi Uganda Shoe Dealers Associations ebibiina ebyo bwe bijja ne byegattira mu FUTA bachairmani babyo be balonda kati bachairmani b'ebibiina ebyo byenjogeddeko wammanga ebibiina ebyo be banonda okubeera pulezidenti waabwe sebo so mwine ddoboozi kati eryawamu eryawamu ky'ova olaba nti ku mulundi guno buli nsonga yonna ewe busubuzi ebadde ekwatwako nga tujja kushutingira ddala paka ku topo because twogera olulimi lumu kasita yeri ludda waabwe mu kusooka twatambula nabo baganda baffe abo era nga nsuubira nti bajja kujja bajja komawo ewaka erinnya ministry ya trade ditwera twali ffenna sebo sebo twali ffenna naye nga nkakasa nti era bajja kukomawo ewaka tewali buzibu sebo bukyanga mumala okusinkana president embeera eyo tya kati mbasuubuzi twakamitinga president Museveni emirundi ebiri waliwo gwasooka mu state house era nali mwennyamivu nnyo olw'okuba nti ne directives ze yakola tezagenda maaso then netudamu netumitinga ne kololo kati oyogera kuliwa so bwe twa meetinga president Museveni kyenda byewe ekyenjawulo ku mulundi guno nti penalties and fines batandisa okuzijja ku accounts z'abantu batandisa okuzijja ku tin namba z'abantu containers ezimu zitandisa okuteebwa mbesebo so kati infreeze ekyali kibatuteye kyali kya penalty oba kyali kyakugyawo infreeze challenges mu busuubuzi nyingi kubanga twaddira ensonga zonna ezinyiga abasuubuzi netuzifunza mu nsonga ttaano ensonga esooka y'ensonga ya IFRIS twasaba president Museveni ajijewo nga tumulambise bulungi netumutegeeza nti okusinziira IFRIS eno bwekola eyaleeta IFRIS yagireetera amawanga gali agali modern si ffe Uganda era netumunyonnyola bulungi naye ensonga n'agiraba teri kyasinga kunsanyusa nga president kuba IFRIS n'agiza ne mukati kubanga points ze yawa amadala twagira biradala nga tesobola kusobola Uganda ng'eyeetaga gali amawanga agali modern mu byenfuna ekyokubiri twagendayo ng'ensonga etuteya import duty
import duty botunulira imports abantu abayingiza ebintu wano mu ggwanga omusolo gwe babajjako gwa import duty amawanga amalala gatudiridde gali ku 20 amalala 25 wano mu ggwanga lyafate tujjako 35% kati nga tumuganti president kano ke kaseera omusolo guno gwa import duty gusalwe gukwe ku 20 ebyo osobola okutambula obulungi twagendayo nga tulina n'enso but president point 1 nti kwe musolo ogujibwa ku pale oba ku sati oba kwe dwachi botuka atudda mu negotiating omusolo ngo omuntu a negotiating anti sukali ompameka nedda gumu kitundu nedda kakaga nedda kati nga tubikoye kubanga obanga awona omwana atudde ku computer obugagga netumuga no twetaga tubere ne standard values nti zino dala kitufu bobosa solo musolo zo inokola je osasula ejo naje ali tuteyo ensonga sema songa ye abasajja aba China aba dominating za katale ke Uganda ne bamenya che baita chain of distribution bye twasomanga nti manufacturer akomanga mu factory tajje eno distributor naye akolanga gugwe wholesaler naye akola gugwe retailer naye akola gugwe totembe yatengo li retailer inakuba mu duka leko omutembe yakole ebibi eno nayo nakugula ko nga consumer naye ajja akole kati nga tugamba kanuke kasero mu China amanye waino kuba yajja kununga manufacturer yajja wanonga ba investor bafa basajja abamanyi lwaki omukkiriza okwetaaya n'atandika n'okutembeeya kati oba ogyewo emirimu mingi egy'abantu so nakyo kyali kyotututeyo ensonga endala nga tugenze tumunnyonnyole nti president muzina ensonga semasonga ettaano ze mbadde njogerako nga tumugamba nti kano akaseera keetaaga okuba ng'omusuubuzi waffe aguliddwawo enzigi emisolo ne gikka amawanga gafe agali gatuddukako muri Sudan, Kenya, Tanzania, Rwanda gakomewo wano mu ggwanga batandiko kubanga batugulako naffe akatale kagaziwe nekiranga twagala nokumutegeeza nti president kitufu yagale ggwanga lino limanufacturing ebintu ne you have to put some privileges ezinsikiriza nzokolera wano naye buli lwogamba nti njagala abantu mukolere wano gwengo ogamba bugambi bakolere wano ate nolatasawo bintu bisikiriza muntu kukolera wano kati netumu nga tugenze na yitu munyonyole nti ekintu ekyo kyetaagisa president ademu akitunuleko kuba yikamala byonna so ebyo byali bitututte nedda kati ki ekiddako ekiddako oluvannyuma lw'okubanga tebinnaba kuddibwamu ekituufu kiri nti engagements zikyagenda mu maaso n'obofiisaz ab'enjawulo mu gavumenti naye nga president tumuyina mwesuubi nti ng'ennaku z'omwezi abiri ekimuleete kololo kwe kulangirira wiini tugenda kuddayo ng'abiri era n'enkubira ne bannayuganda bonna omulanga ne mbagamba nti kano akaseera ke tubawadde okuva leero okutuuka ku 20th oba 19th ogw'omukaaga mukakozese okusitookinga emmere ebijanjaalo ebitavunda kubanga ku kino kye tugendako kigenda kubeera more worse. Kyengeza kutegeeza nti basitookinga emmere emmere kawunga emiceere mugule muteeke ewaka kubanga tugenda kwesindika mu lockdown ng'abasuubuzi kati ate bw'otunuulira industry eno eyaffe ey'ebyobusuubuzi oba sekita tugiyite ki kyonna kye tunaba tugiyise eringazi ngazi nnyo nti oba okyayogera ku musuubuzi n'oyogera ku marketing oba okyayogera ku musuubuzi n'oyogera ku muntu asuubula ebijanjaalo ow'engoye owa sukaali ow'omuceere owaki kati kano akaseera ka muntu ku sitookinga ekyo kyona kyatalina kiteeka ewaka nti mu maaso kaawo singa tugende ne watavaayo kye tusuubira ife tugenda kweteeka mu lockdown byogera biyinza okubanga ebituufu mwami kabanda naye bwe mba timwegasse na kaseera ani agambye nti tetukwatagana gwe wawulira ekkololo twayogera era bwe twamala okwogera wawulirawo omuntu agamba nti zesikolagana gundi lwaki okulembeza but futa gwe wasomako mbagala nnyo futa ye federation of uganda traders associations
eri Kampala City Traders bade saka jogera kona ina mukoze bubinya kakati kati igwe chiri kugwa ku definitiating a between who is bigger than the other ani munene kuono ndabanga gwo munene awo kati ate cheta guso kugamba so mumbere fana what moon federation kuhugera kukua issues ezo ezilemeza muna Uganda mu business ezo ezifula muna Uganda wenja ulo ezo eziteka muna Uganda kukeke na yabe renga ajili yako tuje mu bantu okutandika esa wazino okukaba power ngantrege tubade mu fights nyingi okugeza bakama bafa bagaga bananyi nibizimbe bade batuyisa bubye kitagambika bamenya maduka ga bantu batuguza amasanyalaze bei bakole bade batukole bikolobero byotalabangako nga tuluwana nga nabamu abeyita bakulembeze babasubuzi tubalaba mu fight na ye esawa zino wetuogerera fenna twafuna edobozi kwatu ategera nti na ye ekituluwanya dela what is that ekisoka tukolo mulimu gwa bwanachewa ifenga basubuzi aba leaders babasubuzi tukolo mulimu gwa bwanachewa tetukola mulimu gununga aliwo omuntu atusasula wabula tukola okutereza business zaffe ero jja kweza nga abantu bonna bonna bali mu fight yenu fena tuli basubuzi tulina maduka agafe nze nkolera ku BBC Plaza mu basement wansi ntundangato eduka lyange lili B105 mazewe bago kuvole nava munana nasoka mu Premier Center nga nkolera ku 7V wansi mu basement eduka lyo nendi vamu nenzira munana center D21 Butu ingira COVID kubanga okuva 2016 okutuuka 2022 mu mwezi gukusatu tuyingide COVID ngolwava mu COVID ngana kuza mwezi 2008 mwezi ogwo musambu mchala nabukere duka na alimenya bamalo dimenya akwali kubuta abutana ate kunonya duka dala wenyeza kolera kati nenzira ku BBC Plaza era mfunide we mirembe landi road atulisa bulungi taina nyonyo buzibu naye mu mbere fana nabwete okugamba ati fight sizino zola beziba de mu leaders kano ke kaseera n'omuntu abadde asuubira okulwana soka ddira ebyokulwana byo abeko waabisa tuguse kubanga bwe tuterwanako kati business tewali e Uganda zonna zigenda kusaanawo waliwo amalowooza agajja gawogerwa nti Kabanda John tali ku musuubuzi ali mu byawofuzi ayagala kwesimbawo simanyi wabategeezaako oba baagala kusiba ku matu ga mbuzi kulisango ebibuuzo byoleeta byonna byokya naye webale nnyo ekibuuzo ekyo nze Kabanda bw'otunuulira gye nvudde wange oba famire yange ffe tuli basuubuzi era nakunyigirizibwa nnyo saagalangako kuyingira wadde mu kulwanirira busuubuzi buno nayeninga nitusala omusango nitusalira abantu emisango nitugamba abakulembeze abaliwo tebakoze kimala era nga nakyo bakikiri wabuzi ab'engatto mu Kampala era gye byanga n'okwerwa nyanga ab'engatto nakyo na mba mu 10 mu sanvu edda kata mu sectors wengo yenga asobola okujja akanga yingira kwekola new generation traders abavubuka baliko tambula kenzo kutuka ebibi mebabi nga buli omwa bibiye natugamba no kuba nga ffenna tulina kozi emu etunyiga tewali nsonga lwaki ebibiina bino tebijja kubanga oli bona omugamba jangu wegate mu new generation ajja gamba si gyendi kati ntugamba owakkata Kampala Akedaz Traders nti tewali nsonga lwaki tweyawula minisita Tabazi yatugamba mugenda ne mujja wano muwandike amazima twali ebibiina byonna mu kaseera ako kwe kumuwuliriza ne batuwafuta Federation of Uganda Traders Associations era tujja ne twegattira muli mweyambulira bode kati sawa zino Kabanda nti nkulengera olabikolemya
sagala kwesimba wadde kubwero si. Aba tugenda tujambya ufuzi. Ngangenda kwesimba kuchi. Si sobola. Kupani kumiti ngatete mugera kuntera odala. Inze bakama bafa ba abatukulembera mu byobufuzi. Mbo kuchusa mindset yamwe ni mutaniko kukola fenga basubuzi byetwetaga ni mtu yambako ninga nja kugira aba basubuzi atino kujja mugende mwesimbe kwa aba abantu bonna musobolo kutukirize bigendererwa bya fenga bachi ngabasubuzi kuba tulabye challenges nyingi esawa zino ze tuitamu oloku babaganda baffe bobo sabuyisa mateka yo linanyigalitia munansi niba bakandimigane parliament wakati mu byona byabwerere era ndi mwenyamivu nyo eri mukama wange speaker parliament eri mama nabanja kulaba mukuba omukulembeze egwanga siku mukuba walanga njogera mazima tiyagano kudai baluwa zo ebanga lyo nane tumulumba ko newe wali ekavule ewaka atalimba kubanga newe nalingenze ewe kavule na tuisake moto kana basirikale na agenda kwa nalindo woza ntuluse baluze tuteka ku office tazifuna katika tugende waka era message baji mtu alira nti president wabasubuzi ali wana yagala kulaba wala yampitako chikuleka wecho kulumba banene no linda anga bwembanga ndi mukununula omulimo gwange nsubira ebintu bingi abantu abali mu diru eno manyi batesetese bingi bayinza nokulowoza kukunzita bayinza nokundo buli kibicho nacho nabasobolo kindowoleza naye nkukakasa nti nze simanyi lunaku lwe nazaalibwa simanyi lwe ndifa sinze yalagira tata ne mama nti muzaale Katonda yeyagala kati ekyo ekyobulamu oba banzise oba bankoze batya sifayo naye njagala okuteekateeka omulimu guno gw'ebyobusuubuzi n'omuzukulu wange ajja ne muna Uganda omulala ajja maaso eyo gye siriba kubanga sijja kubeera buli sawa nga ndi wa myaka 3 mwena 3 mwesatu esawa yo najja ngenda nkula kati twagala okuteekerateekera aba bagenda okumpita jjajja maaso basange ng'obusuubuzi bwatereera ebbanga lyonna badde bankyazaako ku radio ez'enjawulo ne TV tubadde twogerezeganya ebigambo bino nga baŋŋamba nti mwami Kabanda lwaki obusubuzi busanze challenges ezifanagana ku obwezi ky'omulundi guno nimba nyonyola nimba gamba zisanze challenges kubanga bakadde bafa abaasookawo tebate zibuno kati ovala tusanze obusubuzi tereza naye nga mbagumya nti kumanyi ge tutaddemu n'obugumu bwe tuyina omulimu guno nkakasa nti gujja kuterera kubanga we are ready to do everything paka ng'omulimu gukoze sikanga nze byenjogera mbituukiriza wande nakunyonyola wankyazaako wano ku CBS nenkunyonyola nenkugamba nti ku mulundi guno tugenda kulwana kufiirawo kati era obiraba nti president twamutadde ku nninga nakkiriza n'atulaba abantu batukubye ebikono bangi gambye nti ebbaluwa ze nali mpandiikidde speaker wa parliament tatuddangamu ne nkiddamu era bonna boyagala copies osobola okuddamu n'onkyaza nazo nenzikulaga banja speaker ne bingi nyo zo kugera pa MPs abayamba speaker aminga abantu bantu era tumula mtu kumirirwa mtu wo wansi tetwafuna kintu kyonna kubanga kyo kifu za chechali kichuse fe tutegera nnyo undi ani maduka mangogero wa president lachi maduka nyogero wa president twagenda kutuwa bano we bala banga tumaze kwa president ne babensonga bo twali kwavako kwa tabo ninga tibatudda kabanga banga tate ne akutubuzabuza kubanga tubuza parliament ya akola tusaba parliament inga ifris eteka lya ifris musoke mujijewo kubana kubachibante obusubuzi nkwe wanje president mutise milimo mingi buli kimu mukikola wa president tayina ba minister tayina ba mukwembelya ko gambye nti tuyina minister ebyo wana eriwonga kifana nyi eriwonga twawandikira speaker wa parliament teyatuddamu baluwa yaffe teyagiddamu ne tumusaba na appointment ya mirundi ngeena yatumma prime minister
ati twa muandikire baruwa zinyinji kubanga lwachi ngamba anti nyinji buli gwe tuwandikira tukopinga tumukopinga ko mukono go gugwange kabanda John ba amasa muandikira era nsobo lumirize banga lyo nane ne copies nzili na che kirunji tuwa baruwa baruwa kumundi gunonga tukwa vetwa nyakwe kalakasa tandiko kulaga obutali mu matevu bwa mweza tibaga tuli na kutu abazaja manya tetuwa twawandikira ne ba bishop abama dini ne tuwandikira ba mashake abe misiti ne tuwandikira chakola ngano wa transport ya akaba buli omunga akaba ku issue eno je tugenda okugalawo ate bwe tunamala okugalawo myezeji ngano reply ogenda labe kiddako tabesi yagamba ti byali ngaitange ku mini price mu chikubo namugwe ni sire mugenda kimurone mali flinda usimize eje jituvu na mali eje jituvu agale muchira aba zero kubeto ndiba ne yawo abogera ko bulijjo eh bana bya bufuzi nsobola kubeto ndira ne sikati eh sikati twabanga kusoka kutunnyonnyola n'olwandikira abakulembeze n'obagamba bannange ngenaku z'omwezi nnya tugenda kujja era tujja kuyita bweti ne bwetu naye kano ke kaseera nabo bajje batwegatteko mangu nnyo kubanga twawandiika amabaluwa gambye tewali gwe tutaawa baluwa bonna nga tewali Lodi Meya muddiramu yali mulwadde yabadde buyindi yabadde mulwadde ye muddiddemu naye abasigadde bonna bonna tewaliwo wadde yaddamu wadde ebbaluwa egi ate bo si banene bonna twabawandiikira ensonga eno basobole okubanga bajogerako ne mawulire bagano jogerako ekyabagano jogerako batandika okujogerako ng'etandise kubuminga mawulire nga baagala kukola mannya yesebo musobazi mayogerako ekkolomugamba nti balaite basobola emisolo ogitegeera na bulungi oyinza okuba infiriza ogitegeera naye bagamba nti ura ng'ekitongole ekivunaniza ku musolo tekyasomeseza basuubuzi ku nkola eno batandise okusomesa abantu oba tebanasobozesa ku bantu abasuubuzi mulimu gwatandiseeyo ku nkola ya ifuliisi ante twagala na jisoma mukhanya je mutamanya ati mse kutegeere lazima tegeere uti anti ndinga to jisoma fara kulembeze tujimanye naba mujibasomesi bajitegeere era chovola na obaka ani raji
bagala nabo none se musoma go nagwato ikidomo kampala musomesa ku influence abafisi bade kubira banga kujako batu itaba kulembeza ho embabegako ne batubulira ensongezo that's why we twa bayo twagamba kino kitiboka nenga nkaka santi tusobola okunoonya we awe bwe tuyinza okukola ensonga eno eggwanga ne lyenga mingi tulowooza nti obutakwatagana mwe basubuzi ne obuzibu mu nsonga eno ngomusolo maisaza bamakagezi nanga abantu bankubira amasimu anti kalarega goli ko munange kakati ife obutakwatagana waffe wakati wabakulembeze ne URA kitufu naye enenkole ya ifulis mugana nkugamba mazima bojitunulira nosoka nojiraba ekoze etya mu Kenya yakole etya mu Rwanda ekole etya mawanga gali modern ojja kwekanga nga wanengeri gye bagala okujeforsingamu si ntufu tosobola kugamba nti omuntu yekka alina okubeera ku nkola ya VAT yalina okubanga akozesa ifulis ate notandika ojeforsinga nga buli gosanga nakaveera omukwata wakiraba katebe nabyo nabyo tubanna bakubikola bali badde basoka ne bajja ne bagamba bannanga bakulembeze tugenda kola ABCD ne bali muno okutunyoma nusanga omusajja ofisa wa government musajja mukuru musajja wa buvunanyizibwa na imirira na ganti aba bakulembera abasubuzi bayaye we businessmen aba wadde misole banga lyonna tibatwesiga batuyisaamu amaaso ne lwakubadde bakoze ebitwavu waza byonna naye nze omusubuzi tosobola kunzija mu mutima gwa kusubula tusobola nentulugunyizibwa bakama baffe andi road n'abalala nutafajo bwenga tuloza solo nawe kuteka umanyi nti nino protecting omuntu wangono oh yes omuntu nava mu business abadde musajja wa manyi nyonga abawa sente billions and billions of money business nezigwa katambula na agenda notetawana na kulondola inze nobanga yateka we kitongole okutulugunya obutulugunya mu nansi tulabona yavuwadde diagende omulala tunde ekibanja komawo enkola tetugenda kujikiriza this is our country eno keke buli muntu yenna ino jiri akatendi mukambwe nnyo ku nsonga eno eramba gamba nga sirimu wadde okubalimba nti ku mulundi guno kano kaseera bakama bafa bali mu ofisi za gavumenti bu officials buli omu ku ddala lyoliko tegeera zawe panga okuyimiriza omuntu asoma atasoma amanyi atamanyi atayogera buli omu kati omulimu gufuule ntino gwansi naffe wetweyagalira n'amawanga galimu gasembeze gajje entebe zammwe tetujja zinoonya waddo zitunulako mutuleke naffe tubeere newaffe tufugeyo nenoli okutandika abakulembeze bebatadde lwaki gwe tolaba ekintu kino nti si kituufu gweyinza okuleeta enkola etugumbula obutugumbuzi mu ntansi n'ogikkiriza neegenda n'action ekole ebyo tetuyinza kubakkiriza wadde n'omulundi n'ogumu okubitegeeza abantu bano kubanga ogambe nti singa mugenda kusinkana pulezidenti nga abiri n'atabaako kyakola kukimukkiriza mugenda kuzzaako ki tugenda kuggalawo ffe ebyokulwanyisa byaffe kuggala maduuka waliwo bennalabye simanyi ebyokuggalawo biweddeko eki katuggalewo tusanyalaze buli kimu ate mbakakasa tugenda kusanyalaza buli kimu ate te bwetunaava ku ekyo tutaddewo akateeke mu maaso awo ejja bw'ova ku eno ogenda laba gwerinda waliwo abaggulanga nga bagamba nti ate tubategeera abaggalawo awo gwerinda nga oleggulawo n'alingizaayo gwesirika anti nze sirabangayo kizibu kyagasa ensi nga kino twali mu covid emyezi egi ena naye naye covid mwebaza kubanga abantu bategeera nti omuntu asobola okuggalawo ate n'asigala ng'alya abasuubuzi baali bakambwe ennyo abasuubuzi mu nsonga eno baali bakambwe ennyo ekitagambika ne basituka ne bagenda abasuubuzi basituka ne bagenda naye nze mbadde nteesa bwe nti ku mulundi guno tugende tumuwulirize ate tubeerewo ayogere ebigambo bye byonna naye nga nkakasa nti atuleetedde wiini zokka pulezidenti alina okubanga ensonga eno yaginnyonnyose yeetegereze nnyo ebiwandiiko federation bye yawandiika kola ku nsonga ezo semasonga ezi ebisigadde tujja kugira tugumye kulikayo mu mbaga navaayo naye bannange baana mmwe kabanda sikirabangako nali nakamukolo mu mwezi gw'okubiri
Nalagirira twali mu December ne tulangirira omukolo. Bwe tulangirira omukolo ogwongera womanya ebyaffe ebya kalicha wano otegeeza abantu b'omukyalo. Ate ndi muntu w'abantu walina okubaawo akasiki, walina okubaawo ki, obusiki baali bataddeyo buna kwanjula n'embaga. Kati n'ekyo kitegeeza abantu nti nze ebintu bye njogera biri siriyasi. Ali wano kwa kamwesi twagatuga shopu mulamba tukusikamanya ati nkuzo batu bange njimotoka chikuwa ni kachi twagune chikuzi na chiita kabakuli nani nja kubanga waguru ne wansi kamanda aba kumazima na bwenkanya kuba sina cha bugunjufu kukwata no muteeka mu makabu gano ngabe wabwe sibasanyu ate kakitegeeza nti nze bye ngamba abantu bituufu ninakuba naye oyitabwa tebasoka kuwebwa ssente za bwerere mu gavumenti nkakasa nti omulimu guno eguba guteredde nange nsobola okukola ne ngula ebizimba e Kampala ng'omulimu nguterezezza ne bwe mbasiterezezza mulimu kiba kitegeeza nti ne ssente bwe bazimpa bagenda kuzindyako idirectire obanga atadde mu mukono guno ate n'ozigisaamu guno ekitegeera nti oteeka wano ng'otekeseza ebyo kati bwe kityo bwe kiri kwekukugula nda kubera matanga musaba eh oliyo chatu eyi wabira echi kuru cha next step kabuli mwaka echi bigida kukesa ani asinga watuba out gende echi wangala kuba olenta ku so mu mbere fana na bweto abaso bizina na mkuanga nino kuja na ficha kala kati au nawo kuba kuwa nyisiganya chi sente sebo mbivu lujendi nyo buli chiti kwanto muntu bwachikola chifuna mu sente moli mwendi chokola amba mukambo enyonga nono lo mulimo bagalizo kubera obulungi katonda wakubunga bali nyampuliriza n'abatulaba tubadde ne John Kabanda ngabo mutegedde bulungi n'omusuuzi tujja kudda mutuliziganye mukama katona akiriza ne ngasaba mugende musubscribinge ku YouTube ya Fete kamu CBS FM Luigi tugenda kulabika ku TikTok tujja kubayo ku YouTube jetuli Instagram jetuli ne ku website wetu ekitongole kya digital wetuba nokuweza ku masengeja jamu tulange business yo ensegi tegeere Swaburu Kaboga abu Swaburu Kaboga yabadde ku kamera awo nze sendege ya Muhammad Biyayi Je ne sais pas si tu es